Yes, tukaniriza ku mukitugu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi bamutantambi Kimso, number one rich boy Maxud Junior, Fik Fameica akaabidde Lydia Jazmine Amazigga gakulukuse. Lydia Jazmine tanasalawo. Fik agamba, baby, I wanna spend the rest of my life with you. Lydia agamba nti nedda sinakuba nti manya, sinaba kuba nti manya oba onjagala oba tonjagala. Mpola mpola tukaniriza natera ku mukitugu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi bamutantambi Kimso, number one rich boy Maxud Junior. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti osiba naffe. Julius ng'oli Dubai ogamba otya? Chali wange amanyikiddwa nga Jordan Uganda ogamba otya? Simanyi oba oli Dubai. Ngambyeko Victoria wali omwana amanyikiddwa nga Deborah gamba mbu simanyi njogera nga ntya. Yes, Deborah, this is how I speak. Yes, mpola mpola. Deborah nawe nkutumiddeko. Viki nkutumiddeko. Chali wange Rihanna Kenzo ogamba otya? Chali wange amanyikiddwa nga Mwebe Mary ogamba otya? Chali wange amanyikiddwa nga Fik Fameica Blood ogamba otya? Kansubire listed nechi baby Lydia Jazmine kansubire mu listed baganda bange. Mpola mpola omukutu guli gumu bagwise Uganda Mukamooli ntumiddeko Wi-Fi Jiboji Wycliffe all the way from 90.8 Metro FM kogatane wali MTN Tidal Uganda mugamba mutya bachali bange matumiddeko. Yes, amunacha gogamba otya? Bachali bange mwenna abali wano ne wali mbagamba nti mwebale kuba nti mutabana nafu. Naku lwaleero tukuleetedde Shafik Walukaga aka Fik Fameica agamba nti he is deep he is in love with mchala mukulu amanyikiddwa nga Lydia Jazmine. So nolwekyo tugenda kuba nitutuusako mpola natera twakugamba nti tuleeta palapaseko nekintu kimugendako mukutu waliyo subscribing tubeera tutambula ffenna nkugambye agenda waliyo subscribing tugenda tutambula ffenna agenda wali otekeko notification button obeera nga otufuna ate nga oli waddemu kuba nti otubuulira wajja osinzidde okuba nti otuwulira twakugamba nti tuleeta palapase twasala okuba nti tubikutuusako byonna nga kutambula. Naku lwaleero tukuleetedde kye bayita Fik Fameica Walukaga Shafik ogata ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Lydia Jazmine nkiddamu leero nkugambye tukutuusako Walukaga Shafik aka Fik Fameica kwogata ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Nabawonuka Lydia aka Lydia Jazmine. Now all along tubadde twebuuza engambo zibadde zitambula nti obalyawo musajja mukulu amanyikiddwa nga Fik Fameica kwogata ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Eddy Musuuza nabwe kityo beyagala mpola mpola bangi babadde obulyawo basambajja engambo zino nga bagamba nti si kituufu obalyawo nga bagamba nti musajja mukulu ono just yeteekawo bwetesino okuba nti obalyawo yes bye bagamba si bituufu mukola research n'okusigala ng'omukwano gw'omuyingira mpola mpola. Fik Fameica yavuddeyo mu maaso ga Lydia Jazmine n'avaayo n'amugamba nti baby, you are the only person I love. You're the only beautiful baby I want to spend time with. Njagala nkwagale, njagala onjagale, njagala tubere ffenna, njagala twekwane, njagala twesiime, njagala tuzaale n'abalongo. Fik agamba nti Lydia y'omu ku bakyala abalaga bakyasiza okuba nti ayagala era nga y'omu ku mukyala oba olyawo gwalaba n'agamba nti bambi kinakyo beauty queen kyekyo mpola mpola. Bw'otunuulira Fik y'omu ku bavubuka bakyasiza okubeera nti balina ensonyi music industry era ng'omusajja ono ebiseera ebisinga abakazi bamwekwanira olw'essaaga ly'alina olw'obuwombeefu bw'alina n'obalyawo yes n'empisa ze engonvu z'alina mpola mpola. Fik Fameica ebiseera ebisinga bakwana mukwane tetumanyi oba Lydia yakwana mukwane oba kwero Fik yevaamu natandika okuba nti alumba Lydia mpola mpola. Gubadde omwaka mulamba banono nga beeyagala mu byenkukutu. Lunaku lwaleero Fik Fameica avuddeyo n'agamba nti ekiba kibe baby ekiba kibe nze njagala obere wange njagala nkukuume njagala onkuume njagala nkuwagale paka agambye avuddeyo ne love n'agiteeka ku mukutu gwa Salom n'agamba nti baby I wanna spend my time with you, I wanna spend the rest of my time with you njagala yes mala obulamu bwange bonna nga tuli ffenna nze nawe. Lydia agw'omu ku bakyala kyasiza okuba nti bankuba. Lydia omeltinga omutima gwange buli lwe nkulaba. Lydia oli mboko fire ono nno California kamyuji ayimbako agamba nti Lydia kiboko fire
Ayono Chameleon ne Khalifa Aganaga gwe bayimbako. Lydia Jazmine recently yavayo nagamba nti obali awo atali ready taking over Yavayo recently, and Nagam and Terry de Quanta taking over relationship here, Natalie Red de Quanta taking up Fik Fameica, Atari de Quanta taking over Gubaita Eddy some sort of plenty, and Gambazava and its Gaman Chobolio, Lydia Jazmine Azeemu Okukaabya Chobolio, Babe Kenzo, Eddy some Susan Quano, which me met Pola, and Nanga Tevino, Yavana Visamba, Nagamanti Kenzo just Charlie when Pola, and Fika Mazoquingra system, Lydia Jazmine every day recent Nagamanti, Atali Red Comanti, Ingi relationship here, Natalie Red Quanta Fumbira Fiki, Agamanti, no Quanta Wangla Zibi, it is Grammys on Escadon Pola, Agamanti Fiki, Obodia, Manatan Gokumanti, and President Quanta Ingra system on Pola, Fika Jakubanti, Amujakumulama, Wanono, a Fiki, Olaudi Damori Gano, Yadu Se Bonambir Nagamba, Nabuzati Baby Nagamanti Baby, Ebi Gambobino, way have you get the over Justin Puliabulis in Kugambia, Mokuru, Yakamanokumanti, Audi, Ebi Gambonga, Baby Badengo Monga, Yakamanokumanti, Woodida, Ebi Tunga, Baby Tambula, Yavudeo, Nakenda, Ewalidia, and Nam Gamanti Baby, Luato Bicola, Luato Bicola, Wanono, Lydia Jazmine, Yagambie, Yagambie Sajam Kramaki Fik Fameica Amazigga Biebe, Bobanga Oblido, Zagala, Ongam Baby Gambo Batangambanga ko. Yes, Mpola Mukwana no Bukakamo Bunjenyo, Saja, Yavude Nagamanti Biebe, Angamba Fik Fameica Gamba Lydia Jazmine, Yatandi Sebwati, Biebe, Zegolaba on Sunanga Jita, Ndongo Yange, Gwe Ndongo Yange, Jensunako, Kaunges Kumacha, and Nobu Dengabuzibie, Nemumpe Nyinji Gwe Kabute, Jagala Okirize Ebyange, Jagala Onfule Nambemu, Ove Kubali, Bachali Abakomaliro Obuden, Zemobana, Ntimanyi Siri Perfect, Nengate, and the Nom Kwanogom, Timagwange, Gusuleyo Joli, Eranga, Ogugo, Nawe Gukubira, Wangu Gukubira, Nkusaba Biebe, Ompe opportunity to Rokubanti Obadiao, Onyingiza Motemago, the Sirimu Yae, Sija Komenya, Amutima Ngavara, Kumango, Timanyi Brunji Biebe, Ninenso, Stora Kumanti Obadiao, Kwana, Nofofunye, Ogwo Chokute, Checho Musao, Anze, Musao, Jacarambero, yo Musaja, when you miss a Jacarambero, yo Musaja, a sort of Kubira Mumbera, and Jacarambero, yo Musaja, a Basoro Quanto when you minizamo, Mpola, become your Fik Fameica, Abigambani, Abigamba Lydia Jazmine, Lydia, Akabigambia Mwedeko, Lydia, Yatuno de Amaso, Lydia, maybe a viso ya Tebio, Chituna to Levy, Vise, Virunje, Venekas Maruka, Lydia, at Chavude, and San Kokmantevalia, Chikuluku Samasanga Chigamanti, at Chifunyo Musajo, Soroko Chifako, Lydia, Agamenti Obadia, Fika, Enzo Quantum, Simulako, and Naku, Nelav, Java de Akabida, Mobantu, Abasingo Bunche, Rabada Badea, so Chicken Rockmantovalia, Taniko Quanta, Quatamune Chigua, a Mr. Kampala, Naquatamu, Echintunatula, Mpola, Eddy Samsuza, Quatamu, or in and off Nava, Echintua Chigua, Simanyoba Mayanja, Pass, Obaya Quatamu, Obaya Quatamu, Simanyim Pola, Lydia Jazmine, Agamatia Koa, Saja, Abaya Pola, Sera. Afnom Sajari serious. Wanono Buligita superstar. Amankidwanga Fik Fameica. Yavude Nagamati Biebe. Kofunyenze yes nze mutufu. Kofunyenze bulichimuchi wede kofunyenze togena kwanti owanka. Ano kuzungire wala zali na love you. Zali no mkwanogo. Nze mukwanogo omubwati. Ngabusajja bukuru mankidwanga don sultan sada x. Bwe bayimba mbunze mukwanogo omubwati teri Kukwatako, yes, Bulichiro, Jagalambereo, Mpola, Bamwita Fik Fameica Gambie, Lydia Jazmine. I wanna spend my rest of my time, the rest of my time with you, Mpola, Chino Chitegeza, until Musajagara Kumanta Ingira system, Ungatwa Kamaro Kumantufuna celebrity couple, Eyadnina Rose Neda Diandre, Ojambo Andrew, Nemtanam Kuramakidwanga Kakunda, Rosie, twins Okufuna. Kapendala ngabaneno bonna baganda walkaga shafike nenaba wanuka Lydia Jazmine nkugambye
Gambye ne Fik Fameica mpola mpola omukutu ogolego mu Uganda Mukamooli bampita Ntambi Kimso number rich boy Maxud Junior genda ku Facebook teka mu Ntambi Kimso berenga ofuna mpola mpola genda ku Twitter nkosa Kimso 16 genda ku TikTok nkosa Kimso 16 atenga boda ku Instagram nkozesa Ntambi Kimso 5 mpola mpola golego mu Uganda Mukamooli kugambye blood subscribing nga mpola mpola atutambule fenno oli wadde bokwanti oleka opinion yo mu comment section tubulire obanga tubulire oba relationship ya Fik Fameica ne mtala mpula kidwanga Lydia Jazmine sobola ndio kubanti ekola mpola mpola bampita Ntambi Kimso tukobe mu next episode webra kubanti following